Alabekiri ku honeymoon ya Phoebe byonna bisaana obyerabiddeko beeyongedde okulumya ababagamba nti emikolo basonda misonde balamu be famiri ya Nzora ewadde Phoebe ebirabo byonna bisaana obyerabiddeko kuba sobola bikunyonyola kubimalayo naye nga wasuze otya oli otya Bulamu bugamba kikansubire nti muli bulungi. Channel Media Kochali, subscribe for more updates, like, share and comment. Wirabile okunyiga notification bell obenga notified renteka video empya byonna n'ebisinga ngenda kubanga mbituusaako. Nyongera okujjukiza nti tuzuula omwagalawo tukola airport pick up bannange mutwesige n'abaana bammwe mutwesige ne baganda bammwe mutwesige n'abaami bammwe mutwesige n'abazadde bammwe tubatambuze tujje nabo babakime ku airport. Awo client wange yanesi ne baganda be n'abaana be n'omwami we tugende tubakime tumukime ku airport. Awo no twasose kudduka nga amaaso gali ku lutimbe balowooza mami atuuse banene baddukira omuntu omulala nga si yeye. Olwo nno ne tukomawo ne tulinda mami atuuke era tebwaluddewo mami naye yamaze n'atuuka. Naye nga nyongera okubajjukiza nti bannange mujje tutambule ffenna nebaza tiimu Saudi Arabia bannange mumpagidde tiimu Dubai tiimu Qatar omwani n'abalala mwonna besimenye bambi mujje mumpagire services zaffe nnungi ate emiwendo gyaffe giri wansi ddala. Awo mami ng'amaze n'atuuka client wange ng'amaze n'atuuka bambi wali baalabyemu bulabi ne balowooza nti yeye kumbe bambi si yeye ne baddukira omuntu omulala ne bagetinga disappointed nga si yeye oluvannyuma lw'okumala ebbanga eppanvu nga tebamulaba kati nga buli ejja bagamba oba yooyo naye finally yamaze n'atuuka. Naye nga bannange mutwesige tutambule ffenna ekirala mugamba tusiteekayo videos biki naye munnange si buli client nti nno ayagala omukwata videos oba omupostinga era nsooka kusaba lukusa ne mulaga byenkutte ne mubuuza munnange postinge bwangamba nti postinga nga postinga wangamba nti nedda munnange sisobola kuwaliza mpaka kuba mba nina okuuma privacy y'aba clients bange. Naye nga twatambudde ne tugenda bulungi nnyo ne beekubamu awo ebifaananyi ne banyumirwa ate nno oluvannyuma ne balyoka beewahaaga n'omwami nga babadde bamaze ebbanga nga tebeeraba. Haaga no yabadde ddiipu bannange nkyemmanyi buli muntu nkuba kyeyo abeera eyo n'agamba bannange wenzirayo nina okuwa omwami wange haaga eri ddiipu nga simuva mu kafuba okumala eddakiika nga ziizo nabo nno bwe babadde ne beewa akafuumito ne bamalira ddala ebbanga nga behaginze. Naye nga nyongera okwebaza abakiransi bange bonna abazze nga bampagira ate nno olwamaze okwehaginga ne tulyoka tugenda ewaka ne tugenda bulungi nnyo ne tuyitira ku KFC ne tugula ebintu gwe nayenna ng'oyagala okubaako w'oyitira okugula ebintu biki byonna tukikola mukwano tuyimirira n'ogula ebintu ba n'ogula byonna byeyagala okugula ate ne tubeera nga tweyongerayo. KFC saasobodde gikwata naye nga munnange twayimiridde awo ekyengera ne tugula KFC ate ne tulyoka tweyongerayo. Nyongera okubebaza mwenna bannange mujje tutambule ffenna emiwendo giri wansi ddala mujje tutambule ffenna mikwano. Nabwe kityo nyongera n'ekiro okubajjukisa tukola surprise ne delivery tusiba ebimuli bya ssente n'ebyo eby'oku airport nabyo byennyini tubisiba okola order munnange ne tukubeera nga tukudeliveringera ebimuli ebyo. N'ekirala tusiba ebirabo by'oku mikolo okugiweesa ekitiibwa ate nga tukuguliza n'ebintu ne tubideliveringa katubeere nga tweyongerayo butereevu nnyo ate tubeere nga tugenda ku kintu ekirala ekiddako nga tugenda kutandikira ku honeymoon ate oluvannyuma tulabe engeri Phoebe balamu be oba famiri y'omwami we gye bamuwaddemu ebirabo. Junior. Yes, mami. Kulikayo. Nakuleyo mami. Mama bakolowa babadde bakumbuuza. Nange neyo akaunti yange. Bali kuyiba okuza kakamwanga naye banaye gye mulina omumanya. Bambi akyali busy naye. Candidate waffe. I'm a candidate right now.
ebikuuba ebitabo bimpuuba ate era siriiwo kati yadde mundaba pagamba nti at least ogenda kubeerako naffe mu holiday ngenda beerako ennaku mmeka zonna ziri nnya zokka nange nsanyusa obbasanga tubadde tukumiisinga nange mbaddeyo nga mbamiisinga ndowooza ku baby empress naye thank god mbamiitinze leero katugenda waka kyewesunze waka bana kyenesunze waka kulaba ku basisita wange babratha wange anti pajali bana ndi musanyufu nnyo tutwakyaliyo bana kati katugende waka tumale kunyumiramoolidde banange naye nga mbagala nnyo mwenna tewesunze kimere kyawaka bana iwabula n'emmere ate baby empress tamwesunze baby empress nyakasitulako kamami ate dadi bana dadi simanyi nakumanya banange taliyo tali aliwa yagenze kunoonya sente za school fees kamusabire katonda asobola ozifuna bana Mr. Musisi bamusiibudde actually tugendagenda bana katonda mulungi nasaba essala nga ntusosobenenga naye mukama mwami Musisi bamusiibudde wiiki ewedde bamusiibudde wiiki ewedde ekiwundu kigenda kikala kyagala fisa time ndoza tujja fisa time nga dede yakomyewo tugende tumulabeko bannange bana yo nalaba kweyo video bannange nasabira katonda ne mugamba mukama tusaasire naye kati ndi musanyufu nnyo okulaba nga Mr. Musisi artist ayinawo enjawulo kale nawe kulikayo kusomero nvuddeyo bannange naye nga nange mbaagala nnyo bye bye Ntandise ne Kabaka Mwanga lwansonga nkimanyi bangi babadde bamubuuza bangi babadde bamumisinga buli lukya yeyongera kulabika bulungi yeyongera kunyirira yeyongera kula masha Allah eddoboozi ligezze kati agenda aviramu ddala omusajja ddala omusajja naye nga kati oyongerayo tugende maaso ne honeymoon ate oluvannyuma olabe engeri Phoebe gye bamuwaddemu ebirabo Okitegeera Vibes za honeymoon zikyagenda ddala mu maaso ziri high beeyongedde okulumya abagenda bagamba nti emikolo mwasonda misonde mulidde ssente empitirivu mu ba TikTok era bingi bo babalaga nti ofumbo bwabwe bukyatambula ddala bulungi nnyo ate katandika butandisi ate ne beeyongera okubategeeza nti opinion givers bakya babulookingira ddala sokulira kana kayimba abatatwagala batwogera bubi babulokwe kino nno kye bayita marry your friend bakyabalumiza ddala nnyo emitwe abo bonna abafuba okulaba nga babalumba bakyabalagira ddala nti bo bali strong tebalina gye balaga yadde n'eddakiika n'emu Mina the Queen ng'ali kunyumiza Aviator biki ebyabadde ku mukolo gwa Phoebe lines Nzora ze yagambye Phoebe ng'ayagala naye bazimugambe njagala osooke ewulireko ate tulyoke tugende mu birabo malayika ye Phoebe ebiwawaatiro bya Phoebe biri mu mutima gwe bibeera bimuwujjako bwe biti omwana alina layini ezizo zeziribwa sooka onsulireyo layini leero mala azidde nga nawandiise layini ku Instagram tonaziraba nazirabye mwana gw'olina ebigambo obisoma bwa obijawa Professor omwana wange agenda kukula nga alina laabu nze mulaba already mama baba nga tetunatuuka ku nsonga ya birabo Donias yavuddeyo n'agamba nti asobola congratulating Phoebe mbu bakusonda oli mulamu nga
byonna baganange bigenda kunyuma obyawuliridde kubanga tebisaana kuyisa mu kamwa. Donias yosanga yana gwe munabiwulira ng'abyogera kubanga mwana muwala oli mwakyokka nga mukwanjula yavaayo n'amukongratulatinga naye ate ku mbaga yeefudde yekyanzi. I cannot congratulate someone. Bakusonde ng'okyali mulamu olwo wali baafudde nga ne maiti tugisonda. Nze omukolo gwe basonze. I will never come out to congratulate someone nga bakusondedde busondezi ssente ezaakuwasizza nga maiti nga mulekwa sisobola nze naawe. Nze emikolo gye mbayo ne congratulating nga gwe mukolo omusajja gwasituka ne bw'aba agenda kukuba embaga ya mitwalo 5 naye nga zivudde mu nsawo ye. Naye bw'ovanga ku mukolo ng'omukazi wasabiriza omusajja naye n'asabiriza ne mukola omukolo kati ensi egenda kubeerabira ekigenda okubeerayo mu bufumbo. Jjukira kati ze baasabiriza zonna bazisipending mu mukolo Uganda nga bwe ngimanyi. Naye banyumye bambi mukolo banyumye nnyo. Sobola muko era omuntu yenna kasala mu kuba makeup ne bamutuuza mu filter alina kunyuma naye era still makeup bw'aba avuddeko oddayo mu baana bijjo. Fibi gubi gemazi magakawa manyiza amazima gali nfuulo ow'eddembe. Ebintu ebagana bakuba makeup wena n'olabika ng'ekyokulya n'ojjako makeup n'ofaanana ng'embulu. Embulu mugimanyi kino ekisolo ekibeera mu ggoonya. Franco sekati nga gwe pulezidenti wa TikTok. Fibi yena ageza alinga gwe bakuba ekiyiso kya Nadi soba yagenda mu family planning ali awo talwala period birwadde byerere yena azimbulukusa inga gwe bapikamu omukka. Byebyo naye nga wamma congratulations Phoebe once again. Abantu bagenda kwogera bingi paka lwe balisirika tebasobola kuweza wiiki oba wiikisi 2 nga bakyali ku kintu kyekimu. Bajja tuuka time basirike ate nga n'ekirala si bye bigambo ebisose bazze nga bebyogera kitegeeza kati emitima gyaguma dda bye boogera abantu bibayitako biyise nga bagenda. Naye katuyongereyo ku nsonga y'ebirabo.
Nyongera okujjukiza tuzuula omwagalwawo tukola airport pickup services zaffe ennungi tukola surprise ne delivery tukyusa ne ssente tusiba ebimuli bya ssente tusiba ebirala by'okumikolo tukuguliza n'ebintu bidelivaringa. Nyongera okujjukiza nti okyali ku Ochano Media. Subscribe for more updates, like, share and comment. Weerabire okunyiga notification bell obenga notified buli nteekawo video empya ate nga nyongera okubaza bulala video yange to the end nolaba obulanga tobuskipinze mukondi musimu nsaba Katonda akuwa ky'osinga okwagala. Katusinkane mu video eddako.